Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine kaweddemu bamulanga gwa butujju egwe birindirire mu massa wa Muhoozi kaine rugaba munanga agobeddwa ku ky'obuduumizi bw'eggye lya UPDF birindirire nabyo katono nnyo Shiba Kalungi omuyimbi agobeddwa e Dubai video enjikuleeteddeho okuwamba bannayuganda abawambibwa mu drone bitabuse ababiyingiddemu ba human rights ebyonna ebikuleetedde kadama masse ono eyavaayo n'alangirira nga bwagenda okutta nnyina ne kitaawe ngazzeeyo e Uganda olw'okuba Baganda munnange ebintu bimutabuseeko ate ye yennyini ayagala kwetta embeera emusukkiridde ngenda kubanga byonna mbikutuusako mu obujjuvu gwena ya subscribe nga tweyanzize nnyo tweyanzige gwena tannabagenda maso obeere nga otwegattako ekigambo ekyo ky'olengere mu kale ye redi ekyokonako buterevu ogenda kubanga otwegasseeko kansooke ddala okubeebaza gye mwakedde okukola kol no kuolwaliro kansuubire nti byabatambulidde malidaadi sona salongo mtale mwaho naasangibwa mu kitezi akola ku nsonga z'amaka ebyenfuna saako n'endwadde ezitutegerekeka oyagala genda bweru visa eganye oli bweru naye ng'onoonya omulimu munnange gubuze igwe mukubire ku namba y'essimu gy'olengera mu kasitika wasawo okumanya ebisinga omwami oyo surprisingly asobola n'okukujjanjabira ku WhatsApp online omwami oyo byonna abikolako oba oliawo n'awooyawooyako ku mbeera yonna eba munnange ekusukkulumyeko kasitika mwe muli ennamba ye era kw'omufunira ensonga za oyiro zifuse ensonga za oyiro ajja gasima tajja gasima kye kiri ku mimwa gy'abannayuganda ennaku zino era nga bwe kityo olunaku olwaleero poliisi yeezoobye n'abayizi ba yunivasite abakedde okulumba ekitebe kya European Union nga balaga obutali bumativu bwabwe ku kyasalibwawo paliyamenti y'omukago gwa Bulaaya mwe baayimiriza Uganda ne Tanzania okusima omudumu g'amafuta nga bagamba nti waliwo ebitagobera bulungi ate omulimu guno munnange gwandiyonoona obutonde bw'ensi naye nga bino byonna bigenda mu maaso tujjukira bulungi nti wiiki ewedde era twalaba abayizi abannayuganda okuva mu masomero ga Uganda ag'enjawulo aga high school enabo nga beekalakasa ku nsonga emu eno yennyini yeyikwegamba amafuta ego gafuuse amafuta ajja gasima tajja gasima ife katulinde ekinaddirira naye nga twalabyeko n'omukulembeze w'ekibiina kya EFDC Dr. Kanuki Isabelle nga naye avaayo ku nsonga eyo n'agamba nti bino byonna ebigenda mu maaso just baagala kubuzaabuza bannayuganda amafuta gano gaaweebwa dda abazungu temugamba mbuno Uganda egenda sima amafuta amafuta gammwe inedda amafuta si gammwe ng'abannayuganda gaatundibwa dda era ekyo kye muyaba muyina okumanya omwami obwatyo bwe yategeezezza olunaku olw'ejjo embeera bwetyo bwebadde olunaku olwaleero nga tuzeko mu entertainment industry munnange papa Eddie Kenzo olunaku olwaleero avuddeyo n'ategeeza nti tatuuza ezo z'olaba ku mubiri akimanyi bulungi nti obuyisiraamu tebuzikkiriza naye bw'abanga afudde tewabanga mutulumu eyeetumiikiriza mbu azimusaleko alibita ebyamaaso g'omutonzi we oba Allah we ng'atuuse mu maaso ge nti kubanga yeneeno omuntu alizimusalako omuzimu gulizuukuka at least ne gumulumba era tekijja kumusanyusa bwato munnange omuyimbi fik for maker bwatyo naye olunaku olwaleero avuddeyo n'ategeeza nti nga musanvu olunaku lugenda kuba Friday omwezi guno gwennyini igwe tulimu munnange agenda kubanga afulumya album ye eriko ennyimba empitirivu nnyo ennyini ddala bwatyo bwategeeza ate katubere nga tubirinda olwaleero mazaalibwa g'omulungi Anamagembe Shalom ono nno nga muwala w'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine omwana oyo yazaalibwa olunaku olwaleero era nga munnange tukwagaliza amazaalibwa malungi happy belated birthday may you age gracefully awezeza emyaka 14 egy'obukulu bambu omuyimbi Shiba Kalungi agava e Uganda nti ono yakwatiddwa mu kibuga Dubai oba tuliyite mu ggwanga lya Dubai mbu abasinga obungi bagamba yabadde ayambadde bubi ennyambala naye nga munnange ono yabadde agenze ku performinga ate ffenna bamanyi ennyambala ya Shiba ago si mawulire kale tewali ayina bukakafu butuufu kiki ekyakwasiddwa mwana muwala ono naye nga bagamba nti baamukimye ku siteegi ng'era ali mu kapafominga naye nga n'okutuusa kati tewali amanyi Shiba wawa ali watuufu naye nga nze ndabyeko ku posti ze ez'enjawulo awo ku mukutu ogu Facebook 4 hours back kiraga nti gyali munnange mulamu nnyo onnyini ddala newankubadde nga tanaba kubeera ng'alabirwako physically naye nga kyekyo amawulire agaliwo so far right now ebinaba bizzeko enja kuba nga nkomawo imbi batuuseko.
Ekirwadde ky'Ebola kifuuse ekirwadde ky'Ebola era ng'olunaku olwaleero poliisi ewaliriziddwa okuba omuka ogubalagala n'amasasi mu bbanga okugumbulula abakungubazi abavudde mu mbeera olw'abakugu abaaziise omuntu waabwe eyafudde Ebola okubalekera ebyambalo byabwe imbu babikole ki Bobi baba babyokya. Ensasa geno ebadde naluwondwa mu ggombola y'e Madudu mu disitulikiti y'e Mubende oluvannyuma lw'okuziika munnaabwe Nakaweesi Grace era ngono yafudde ekirwadde ky'Ebola. Abantu bano abaamututte okumuziika olwamaliriza okuziika ne beeyambulamu ebyambalo bye baamuziikiddemu ate ne babiwa abatuuze munnange Bobi baba bakola ki babyeyokyeza. Munnange kino kyatabudde abantu ababadde ku lumbe bwe batyo ne batandika okwekalakasa ensasa genisasana mu luguudo ne wakati era munnange kino kyawaliriziddwa poliisi okubeera ng'ekuba amasasi mu bbanga wamu n'omukka ogubalagala okugombolola abantu naye ng'embeera bw'etyo bwe yabadde mu bitundu bye. Inga tu chiali kusonga emuyo yenyini chirwadde ky'Ebola. Omu kubasima tuse Ebola mudua liro ekuru emulago abadde amanyikiddwa nga sabayiga avuddeyo n'ategeeza nga munnange mirembe wejimuweddeko olw'abantu okutandika okumusosola oluvannyuma lw'okusiibulwa mu ddwaliro emulago n'agamba nti munnange mu kitundu gy'abeera abantu bamuddukira ddala era kyakyasobola wadde wadde n'okugula ekintu ku dduuka olumulengera kabe mwana muto munnange amudduka Ebola ye afuse Ebola era nga musabiddwa munnange okubeera obulindala ennyo nnyini ddala n'agamba nti yatuwala musaabaze yali omulwadde mu ddwaliro oluvannyuma ne bamulangira nti akoze ki afudde Ebola. Yagenda okugenda mu ddwaliro nga teyeewulira bulungi nene bakamutema nti munnange okwakola ki wafuna ekirwadde ky'Ebola. Bw'atyo n'atandika obujjanjabi era nga ono ye yawonye nadda bulungi nnyo engulu naye ng'ekyalo kimudduka okukamala obukamazi buli amulabako adduka buddusa. Tenga musayi mutoyo gwolengera ku screen yo amanyikiddwa nga Prosper Sechewa era ngono aina emyaka ebiri n'ekitundu ng'abadde abeera mu bitundu by'e Mukono Mbalala yenna eri oyo yenna amulabyeko omwana oyo yabuze munnange basaba okube ku namba y'essimu eyo gy'olengera ku screen yo gwo wenna aina gye wamulabyeko oba otegeeze ku poliisi emuli okumpi bambi maama we ali ku kyeyo tamanyi mwana oyo. Mwana muwala TikToker Masse tujikire bulungi nti yavaayo emabegawo n'atutegeeza nga bwe yakoowa Abaganda era bw'addayo e Uganda agenda kuba nga atta maama we atte ne nnyina atte ne kitaawe kw'otadde n'omwami eyamuzaalamu omwana wamu n'omwana we yennyini kubanga Baganda yabyogera era abasinga akavidi ako omwakalaba naye ate olunaku olwaleero ebintu biringa ebimu bijjidde yavuddeyo juuzi n'atugamba munnange ekiyumba kyalimu lwakugumiikiriza munnanga abadde ng'anaaza omulambo kituufu oba si kituufu naye nga tewali amanyi ddala ddala kiki era olunaku olwaleero ataddeka vidiyo n'agamba munnange embeera emusukkiriddeko depression ekola ki ejjula okumutta era ng'agamba agenda kweyimbamu omuguwa bw'atyo yeetuke ngenda kubanga nkuteerako ka vidiyo ka sekendi nga bbiri nkomewo mbongereyo. Bannange no vidiyo njikutse gwe gusembayo ngenda kufa olwaleero ngenda kwetta nva mu bulamu bw'ensi eno muzeeyo omulambo. Bannange kampani yandetta bagiyita vadanti esangibwa Lubaga emabega w'eddwaliro ne kajansi eina branch sazeewo nette kirabika emirambo gyangu w'okudda Uganda. Bannange olwaleero kanetta nva mu bulamu bw'ensi eno kanetta bannange ekintu kinzita Ekintu kinyora. Muganyo kunzi za Uganda ngandu mulamu. Mutabani w'omukulembeze wa Uganda Muhoozi Kaine Rugaba afuse ekizibu ku mukutu ogwa Twitter olunaku olwaleero azzeemu n'atwitinga era bw'atyo n'atutegeeza nti singa baba bamaze okutondawo East Africa Federation ayagala Pulezidenti Museveni y'aba abeera Pulezidenti wa East Africa okuli Uganda, Kenya, Tanzania ate n'agamba nti Ruto ayagala abeere Vice Pulezidenti Uhuru Kenyatta ono yavaako munnange abeere Minisita w'ensonga z'ebweru
era nayongera kuno nangamba nti ye ayagala abere omudumizi w'eggye lya East Africa bwatyo bwatutegezeza kyonna ekibaluwa nze nawe wadenga yo ministry eyo ensonga z'ebweru w'eggwanga evuddeyo munnange neetegeeza nga Uganda bw'etalina buzibu bwonna ku Kenya n'amawanga amalala era etegeezezza nti ensonga zaayo n'enkolagana n'amawanga amalala tebitambulizibwa ku social media ebyo bya muntu kinnoomu era nga bo tebabimanyiiko kakwate kwonna kwonna naye nga bwebityo bwebiri tubadde tukyali awo munnange Muhoozi atwitinga kino nakiri bwe batyo nga bamukuza ku ddaala era nga agaveeyo galaga nti Muhoozi kaine rugaba yajjiddwa ku kifo ky'obuduumizi bw'eggye lya UPDF oba tuliyite eggye ly'okuttaka nga kati Major General Kayanja Muhanga yamudidde mu bigere era nga gw'olingira mu kifaananyi awo naye ng'ono omwami amudidde mu bigere y'abadde aduumira Operation Sewujjusujju abasinga nga babadde mugiyita eri e Congo naye nga munnange ebyebyo ebiriwo congratulations bannaffe omwogezi w'amagye Brigadier General Felix Kulaije avuddeyo n'ategeeza bannayuganda nti ebigambo bya Robert Kyagulanyi bikakasiza ddala nti akkiriziganya n'abatujju era ng'ebikolwa naye byennyini byakola bya kitujju nnyo nnyini ddala munnange nti y'ensonga lwaki kati ali mu kaweefube waakulemesa kusima mafuta ga Uganda tujjukira bulungi nti Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yabadde ku dduwa ya taata wa Erias Lukwago yavuddeyo n'atutegeeza nti Jamiru alilaba Kyagulanyi abanji gwe bamanyinga Jamiru mukulu munnange government ya musiba ng'emulanga bya bufuzi ate ng'omwogezi Fred Enanga era naye twamulabye ng'avaayo n'agamba nti kimenya mateeka okuvaayo okukubaganya ebirowoozo ku nsonga n'obujulizi ebiri mu kkooti Fred Enanga yayongedde kuno n'ategeeza nti ensonga za mukulu ziri mu kkooti n'engeri gye yakomezebwawo mu Uganda okuva e Tanzania n'ebyamukwatisa byali bitegeerekeka nti ayina ebikolwa bye yakola ku bannayuganda ebyekitujju era ekiseera kino Jamiru mukulu ali mu kkomera ku misango gy'obutujju egimuvunaana so singa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yayogedde mu dduwa imbu ebyobufuzi bye byamukwatisa era bagambye ne bayongera kuno ne bagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu w'anaaba teyeegendereza oboolyawo n'okutandika okuwolereza abatujju naye bandimukwata era bwe batyo ne bamukolako nga ssemateeka wa Uganda bw'alagira abannayuganda bosi basanyufu okusinziira ku mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Muhoozi kaine rugaba gye yeeyisaamu ku mukutu gwa Twitter atwitinga kino atwitinga kiri kino kiri ate nga si bye byandisanidde oboolyawo nga bo bwe bagamba nti munnange muntu mukulu mu ki mu ggwanga omwana mulenzi oyo awanza omuliro mu kavidi yako amuvumye ngenda kubanga akakulekereko naawe obyerabireko mu ngeri emu ngenda kulekereko honorable Lutamaguzi naye ayina byayogera ku nsonga kiwamba bantu abawambira mu drone ayinako ku bukakafu obumu era yewera okukwatako abamu abawamba bannayuganda tusinkane mu video dako bye mwera bambagala nnyo munnayuganda sharinga video yene kimala kimala tukoyo okunyomebwa kino ekintu tukizimbidde bbanga kyava wala si kyangu tusaddaako obulamu bwaffe kibeeramu Muhoozi twagamba tukutumidde n'ababaka ne tugamba bamwegendereza kuba toyina linnya mu ggwanga lya Uganda akanya koolinawo katono nnyo lwansonga tolinaamu mbala y'amagezi mazaale n'essuubi akusinga okutegeera ky'ovulaba ebyamagye wabiwummula ku myaka asatu nga waliyo n'abaliyo abalwana ne kitaawo tebannawummula lwansonga nabyo wali tobitegeera tolina magezi masomi tolina mazaale tosobola kumanyira Bobi Wine Muhoozi ne tugamba si kirungi kunywa ng'otamidde gwe kenyini n'otugamba sijja kunywa nga ntamidde ne tukkiriza kwe kukwasa ekibiina kino NKSB naiga kunywa saiga bika nga tukwesize ng'omwana w'omutemu mu ggwanga lya Uganda kanyeirupama Muhoozi tukoyo okutuswaza zine baluwa zenkutte zisayiningiddwa ako abasajja ab'ebitiibwa mu ggwanga lya Uganda abasajja abagulumamu abasajja abanywamu abasajja abafuweta ku njaga n'abafuwa sigala bonna abanywa obutundu obusigala ku mutwe nganze kyamaani wa
drink association, drunkard association in Uganda. Nzale sempa pulazino. Yena omuntu asinkana Muhoozi mubala tumugobye. Tukoyo kutuswaza. Okuyimireza wetamiro tuyita mu bizibu bingi baneba na Uganda omuli obutawerera bana baffe ne tusalawo tunywe omuli okutukyawa ne tusalawo tunywe omuli balandiro dyo tukonkona ngate tulina zaalenti ne tusalawo tunywe omuli sukari okulinya natuka ku kakaga akawungo tuka ku 15 ebijanja lu kasanvu ne tusalawo tunywe omuli amafuta okulinya ne tusalawo tunywe omuli okuwamba abaana baffe okubatta nokuba tugumbula ne tusalawo tunywe ne yatewe tutamira tetutuka ku kino Muhoozi tukoyo kutuswaza Muhoozi sigwa soso kutamira Muhoozi tutamide tukozeseze ebikuba Muhoozi tunusiza ku mafuta tununye ku kagolo tutadde kubeno Muhoozi tunywedde ku mbanga tunywedde ku plane nete tutukanga ku kino lwaki oswaza abatamivu ngobadde n'ekifo ekinene mu drunken association ngobadde n'ekifo ekinene Muhoozi tetukyanywa nkubejja tetukyanywa mugagga aguze tetukyanywa mugagga agenda Muhoozi tugobye tukoyo okuswazibwa abamutunywa lwa bei ya mafuta abamutunywa lwa Uganda yafenga teri ku mapu werabikirwanga Afrika abamutunywa lwa kitawo myaka natukalakata abamutunywa lwa abana bafa basiranira mu Buwalabu abamutunywa lwa abana bafa bebajja mu ensigo tunywa lwa Baganda bafa bali mu makomera tuloza tusobola tamiranga gwe abamutunywa lwa bei ya bijanjalo byetwerimire tuse kasanvu tunywa lwa sukari ebikajjo byetulima ebituse kukakaga tetukyanywa nga gwe omulundi omulala wobanga okutte ekyokunywa webalirire omuntu yenalaba Muhoozi mubala mukole kongo obuyinza bulagira lwaki ononya okussa kitaawo afenga talwadde musajja alina stress ayagadde okubba amafuta bagamulemeseza gwe tolaba nti ebintu byokola bye byago bya amini bye byaleetera okuba amini we yavaayo n'agamba nti agenda kuwasa Nyerere owa Tanzania kati nawe ovaayo mu kifo okutayipinga olw'okuba byonna bisoosa ke nti kyagulanyi obadde otayipinga kyagulanyi nti ngenda kuba magere mu wiiki bbiri olwo essimu ezebbeeyo manyi woteeka muke kuleetera eza Kenya oba kigolwa kutte mu Kenya n'omalaga postinga olw'okuba enguli ekujjudde ku mitwe Muna Uganda njagala nkutegeeze lino tamiro ekirala ekisembayo ku tamiro lino njagala mbabulire ekyama ekiriri emabega omanyi bagamba omutamivu tabagambwa katubabulire ekyama ekiri emabega w'enkodomali eno eyefuula etamidde emalaga tayipinga mwegenda kuba Kenya mu wiiki bbiri balina kye bayisaawo fenga abaali basapootinga Raila Odinga twabagamba nti Ruto akolagana ne Museveni kati bino bya kigumba za kwebuzaabuza balina bye bayisaawo mugula amaaso bana Uganda mugula amaaso muwerala ati bana Uganda tuli bagezi nze mbesiga temugenda na diversion zino bino ebintu mubijukire byapeninga ku Rwanda ne befula abagadde boda kumba abatemu babasomba okubayingiza mu Uganda bana abantu buli bakola ekintu kyabwe baba balina kye bayisaawo nakugamba Rwanda Kenya Ruto kastakwatamu ne Uganda East Africa tugizike kati tulina okwerwanako nze nga munnansi ayagaliza bannansi emirembe oba oluwa ggwanga ki oba oli wa ddini ki tuvumirira ebikolwa ebyokuwamba abantu ebikolwa ebyokutemula abantu bw'owulira ng'oyagala kuwamba genda owambe ku mwannyoko owambe ku muwalawo owambe ku mutabaniwo owambe ba kitaawo oba nnyoko oba ani naye tomulekeraawo effujjo mu abawamba abantu bivubukamu bye bakozesa nga babawa amafuta mu bimotoka bya drone ng'omutima gwange nsuubira nti buli munansi yalibadde ayagaliza munneme.